Embera bwe tibadde nga batuuze ku kyalo Kabanyolo mu gombolola y'e Namasagali e Kamuli bataamidde abakozi b'ekitongole ky'umeme abadde bazze okuteeka mita empya ku nnyumba y'omutuuze. Ekitabudde abatuuze kwe kubanga ekyalo kibadde kimaze kumpi kati emyezi na miramba nga tekirina masanyalaze, kyokka ekibonyisa okulaba ng'ate Umeme yasindise abakozi nga balese mita empya so si masanyalaze ge babadde banoonya. Tukola nti bayidde n'ebigaya bino mukutaka ku mita emyezi esatu na mita babayidde kutaka eyakize ki? Balikutaawo mita amasanyalaze gaziraku kati era kisigalenga emita. Kyokijja batuze mu mbeera ne batandika obaso yakajojjojwa ebibuuzo be balimi okwanukwa ne babakwata. Oli wa Umeme then bwebati oli wa Umeme iwe buyinza obutoolawo Umeme baabayikiriza okutapinga abantu abatabise mu sisitemu. Transforma batwala bakola baditoolamu amafuta era wansale waya benabo olwaleero tubagemisa tulinabo. Okwalemesa okudduka basukwamba bodaboda zaabwe nga baagala ekitongole ky'umeme kisindika bagenda okuzzaako amasanyalaze. Batuwatala mita daifa n'amasanyalaze gaire tubaye pipiki daifa didira diri wale aye nga tubatuwale tuli kugana kujja esaba tuli bawa. Abakwatiddwa kubaddeko Ochola Gabriel Kanalo Yeko kyokka ng'omulala asobodde okwemulula n'adduka nga bamutwala ku poliisi. Abatuuze bagambye bakoye okuwangalira mu nzikiza etali kuwadde annyonnyola okuva eri ekitongole ky'amasanyalaze ky'Umeme. Nno bakoze ky'amaanyi n'okwavukaza abantu okutandikira kasozi kakaanu mutukula abantu beewola esente daibyo baadde baagula ebyuma bakozesa amasanyalaze. Ekyalo kyaffe kino kiri ku binini vasite tufuna abaana batuwa kasente tulina twagula furiji buli kintu akigula naye waumeme batubye tugweddemu firiji balikuuma nda balijja ginona ente yange yafiira bwereere baidde banone mita yaibwe ntegerere irala nti gavumenti ene ya Umeme ekitongole kiri ku bandi babwibe ntegerere irala nti nje mu mbeera yakwira mu kulima nga gye nali nviiremu onka baba tetukaalya kawunga entere kyabwamasanyalaze ako gonka kati. Omu ku batuuze Kago da Ramathan ng'alina ekyuma ekikuba obuwunga agambye nti ensimbi ezaakola ekyuma yeewola n'ewole mu bbanka kyokka ng'okuva lyakikola amasanyalaze gaavaako era kati atambuliramu kufiirwa. Tiba ssente najja mu bbanka amaka gange bali gatwala lwa bintu oti n'ebyo so ndikusaba gavumenti etuyambe edukobere ku bantu abo basobole otereegeza amasanyalaze. Babakwate beewozezzaako nga bagamba nti babadde bazze okuteerayo omutuuze mita so si kukola ku nsonga z'amasanyalaze agaavaako. Oyagala okumanya ebifunfansi funayo abantu nga 3-4 mugende ku ofiisi musinkanamaneja mugenda bali bakumanya. Ayogera polisi mu kitundu kino agambye nti abatuuze bagenze okukwata abantu bano nga beekengedde nga balowooza nti bafere. Bano baakwatiddwa nga balowoozebwa okuba abakyamu oba abefuula okuba nga bakozi ba Umeme naye ate oluvannyuma abakozi ba Umeme abakulu bazze ne bakakasa nga bamanyi era upon identifying them ng'abakozi baabwe teri kyagenze mu maaso. Tekinnamanyika gy'abatuuze b'e Kabanyolo bwe banaafuna amasanyalaze gamaze ebbanga lya myezi ena nga baganoonya.